Mwanga mchala wa program national agenda tuyena kutambulira dala paka esawa zijja kubera mukaga zekiro etano kuisekeda chikanga 10 unakurencha eja kubedibwamu kusawanya ezo kumacha bwana Jeff bobanga tutunulira ensonga ya budget zombi tutunulira nungi erina yo twagamye katusabere mekubanti atowe banasomera yeyongeddemu na ye ebisinga bannayuganda okubabo byemitwe yesi ebyenjigiriza mwebiri naye nga tukyalina n'abaana nga bali nyamadaala mwalaba abaana eyo mu isitani eyo abawalampa amadaala okugenda bwe bati okusobola okutuuka ku ssomero nalaba essomero erimu ng'abaana batuula mu buswa obwamera mu classrooms nalaba emboozi eyo nga classroom erimu abaana ebikumi nga bisatu nebona nga butudde wansi mu nfuufu bwe buti nenga kiri wano mu Uganda nenga tutunuulira era tugamba nti ebyenjigiriza birina tubiwadde omwaganya waliwo ekyuma ekiri awo emulago baakireeta naye nga n'ekizimbe mwe kirina okutuula sente teziriiwo kyetaagisa oba obuwumbi oba 32 kaakati kyafa n'okufa nga tekinnabakolako kya kansa awe mulagawo byonna byonna tubitunuulira naye nga tusiba tusaba supplementary budgets tutunuulira nti waliwo okugenda mu maaso ebizibu bya Uganda kiki olwaleero mukulu kaya kankozesa example ya ministry y'ebyobulamu waliwo ekigambibwa mu lufuutifuuti nja kikyusa mu Luganda nga bagamba nti enkola y'ebyobulamu bwaffe kiringanga putting an ambulance at the bottom of the cliff tukivuunula tutya nti ojja kubeera nga olina ekizibu katugambe nti ekizibu kyo nti ogezaako okuziyiza abantu okuba nti bava waggulu ku lusozi nga bagwa eno wansi kati gwe mufo ky'okuleeta solution instead ogenda n'oleeta ambulance n'ogamba nti abanaagwanga bwabanga amenyese tujja mumutwala mu ddwaliro kati n'ofunayo ambulance nga 10 okuziyiza ekizibu eky'okugwa okuvaawa ku lusozi waggulu era bw'oba otunuulidde bajeti yaffe eggwanga efaananamuko ng'enkola eyo nti mufo ky'okugamba nti katuziyize abantu okugwa okuva ku lusozi tugenda ne tugula ambulensi nti abwe baba bagudde tujja batwalanga wa mu ddwaliro naye ate nekyembi ate embeera ya Uganda ate ambulensi yennyini eyo wansi olusozi nayo teriiyo bw'oba ogudde obeera ku lulwo lwaki nkyogera bwentyo bw'otunulira entegeka ya bajeti y'eggwanga sente ezisinga zigenda mu misaala oba oli akoze oba takoze kati kubamu ekifaananyi nti singa Uganda yalinganga projekiti ennene obanga ekizimbe kino mwe tutudde osobola okusasula sente z'obukozi abazimbi ezisinga matiriyo azimba ekizimbe kino oba bakoze oba tebakoze ye structure ya bajeti yaffe oba ogenze mu byobulamu oba ogenze mu sekita yonna gyoyinza okuleetanga ki nga example kiba kitegeeza ate tuludde nga twogera ne Minister of Finance nti mukola mutya okusasula abantu emisaala kumpi ebitundu nga 6 ku buli 10 then waliwo ne sente zebayita non-wage ezibayambako abakozi okukola ki okukola so kitegeeza nti actually omukozi ne sente zimuyambako okukola batwala ebitundu kumpi nga 85 ku buli 10 ku bajeti ya Uganda omusaala ne sente zimuyambako okukola kiba kitegeeza nti kati sente obusigalawo ebitundu 15 ku buli 10 zezigenda mu development infrastructure kuzimba amasomero kuzimba amalwaliro n'ebirala enguudo
15% of our national budget. Nzikiriza kano kaleta au. Yes, sir. Mchala kamye ya tugamye nti, okusinzira kunonyereza. Yes, sir. Abakozi abasinga, tebajja mirimu gye balina kola. Tebalina buyigirize bwajo, n'enfuna yajo, tebajifuna mu butuufu. Beba abatwala 85. Yevurugo yogemba denjogera konti ate boba otuto okunonyereza ate noyongera ko. Odita jeno yatugamba. Nti obuli bwenguzi obuli mu kusasula emisaala gya government. Tulina budget ya obusirivu nga musanvu. Misaala gyokka. Obusirivu nga musanvu. Naye okimanyi nti finance ya kizuula nti kumpi ebitundu nga 5 ku buli 10 ku ssente ezo. Tusasula mizimu. Waliwo ne mwaka nga gwa 12, 13, 14 waliwo essomero eryalina abasomesa needi teacher naye nga teririyo naye nga lisasulwa abasomesa basasulwa nawone entungamo juzi bafunye health centers basatu ghost health centers naye okumala emyaka nga esatu ena emabega financial years government ngewereza sente bulungi masomero agati amalwaliro agataliyo abasawo abataliyo abalwadde abataliyo n'ebirala ebigenderako kakati ekyo kyonna nga nkiretedda wansi wa obuli bw'enguzi tukoze tutya bannayuganda okulwanyisa embeera y'obuli bw'enguzi kuba kyekimalawo ssente obuli bw'enguzi mu kukuŋŋaanya ssente URA ezeekola ki tetulina shuwa ndezo URA ezeekuŋŋaanya zezigenda mu ggwanika ly'eggwanga mulimu a lot of leakages tukoze tutya okusengeka ssente zisinga zigende ku kintu ekikolebwa mu bulungi mu health twabagamba nti singa muteeka ssente naddala mu kuziyiza endwadde just example eri emu mukimanyi nti okukwata mu ngalo muno kutambuza endwadde nga 7 ku buli 10 zetulwala communicable diseases just handshaking covid bwe yajja n'atuyigirizaamu akatono naye n'atuzzeeyo oba lwakuba kya buwangwa naye nga 70% of communicable diseases omuntu n'alwala ne bamutwala mu ddwaliro naye okumujjanjaba nga kiba kizibu n'afiira nayo 70% Sri Lanka yakigezesaako neeteeka ssente mu kintu ky'amazzi n'okunaaba mu ngalo they cut about 70% of their disease burden kawanga no kavu but they took that mindset change netugamba means of health nti era nkiraba kirine mu budget yaabwe ene ey'omwaka guno nga baagala okuteeka ssente no mu prevention naddala okusomesa abantu ebya primary health care tonabako mu ngalo ng'ovudde mu kabuyonjo pozi na bano endwadde zino ze bayita non-communicable lifestyle nti osobola okukola ku exercise n'okola otya n'oziyiza kiri eky'omu maaso ekijja okutwala ssente kye bayita catastrophic expenditure nti bw'obanga olwadde ndoza mujjukira mu covid n'abagagga ssebo nga tasobola kusasula bbiiru gye bamuwadde eya miliyoni 10 ne bakwata omulambo ne balaba nga ate tegujja bayamba ekyo singa uganda ekyusa enkola ne tuteeka ssente ate ziteetaagisa nyingi prevention is better than cure kiringa nga bw'olaba disaster nti bw'ospendinga $1 mu kwetegekera ebigwa ebitabiraze you save about dollars nga 8-15 mu corresponding kuba bw'ogenda n'ozimba mu kkubo ly'amazzi bagamba gakulukutira gye gaali gakulukutidde kati gwe kiyinza okuba kyatwala omwaka manya emyaka nga 3 gwe n'ojja n'ozimba mu kkubo ly'amazzi nga wetwalaba embaale gundi eno industrial park y'embaale omanyi nga baagizimba mu ntobazi mu kkubo ly'amazzi sino. Enkuba bwe yatonya ku olwo amazzi tegalina gye gayita naye ne ganoonya gye gayitiranga ye flooding egyo alaba so singa sinokta yazimba mu ntobazi response gye twafuna n'okufiirwa abantu would have saved so ne mu ntegeka eya gavumenti eyembalirira singa tusinga nnyo okufokasinga ku prevention twandibadde tetwaga ssente nnyingi mu health twandibadde ate tuzitwala mu kunoonyereza okubeera nga ensi yaffe efuuka ngagga mu bbanga eritali awala nzijjukira nti president yagamba ntwali
oba twali tuyingidde mu ddirisa oba mu kamooli ka middle income oba mwakiwulira naye ndoza twakoma ku kamooli ate ne tuddayo kasitapule akamu kaagaana naye nga it's all about mindset singa tukyusa mu ndowooza y'okukola ebintu nzikiriza honorable gwoba osooka okujja ku byayogedde akugambye nti sente twandibadde tulowooza nnyo ku kuziyiza okutangira ebibamba nekitutaasa kwate kukujjanjaba nti bw'oba otangidde ojjanjabisa kitono kituufu nzikizikanya ne mwami Jeff ku nsonga eyo lwakuba olumu ebintu byaffe bwe tubireeta ate mu makati awo birina engeri gye biwaba ne bifuulibwa bya bufuzi katulaba mu bajeti eyo mwalimu ensonga ya mindset change along the way bano bajiwabya opposition be basinga ojiwabya ne waga kati patu yo tuzimu batuyigiriza kwagala gwanga lya fe biki okusegera nebamala nebabiwabya kati nituva ku mulamwa n'ekintu ekyali badde ekirungi nitubanga tukivaako naye nga ekyamazima olaba oba nabo bagenda okulaba nga weetuuziddwa waliwo ebyobufuzi balabawo bya bufuzi bagituuzizza si ye watuufu buli kimu bakirabira mu ndaba ya bya bufuzi singa twali nti akalulu bwe kaggwa nitutandika obuweereza buli munnayuganda buli mukulembeze ali mu kifo ebintu netutandika okubiraba nga bannayuganda so singa bannabyabufuzi netulinda ekiseera ekyebyobufuzi nga kikomyewo nitulyoka tuddayo mu nkola eyo ekyo kyali tutuusiza wala nnyo naye wano from the word go ebeera enaalemu verses opposition kakati oba kirungi oba kibi walina okubeerawo embeera eyo kakati ekyo kibi nekijja kitandika okugenda mu ba technocrats kakati olaba budget tuli wano tulafubana lwa budget gavumenti eno bwe yali ejja mu bukulembeze baava mu nsiko tebajja na bantu bebayita ba technocrats abakola ebyo bo nga tebamanyi byakyo gavumenti kyeyakola netwala bulambalamba abasinga obungi abatadduka omanyi waliwo bali abaali abazibu ne gavumenti bwe yakyuka bo ne baweta naye abo abaasigalawo gavumenti nebakwata bonna nebatwala kakati ne bajeti eyasooka be bagikola bajeti eyasookera ddala okuva ku olwo tebalekerangaawo olaba bajeti eno ebintu ebisinga obungi ekitabo almost 70% ebyali mu nkadde byebaddamu ne baleeta bebakyusa ku miwendo kwegenda obisome genda olabe activities zisinga ntono nnyo ezijja zikyuka progressively bimala nebikyuka naye ebisinga tebakyusa bingi kakati omuntu eyabikola luli nga yajja tamanyi vision ya gavumenti eze yali akyali mu bikadde gavumenti eriwo tesobola mujjawo yadde okumubonereza tena training abakada baayo kakati netujja tufuna ekizibu nti ebbanga lino lyonna lyetumaze mu bukulembeze era kaaya abadde PS yajja okwa identifyinga omuntu agenda mu kifo ky'oli akaddiye olaba enkola eyo naye bw'aba identifyinga gwaleese oli alina kuwuliriza ye enkola eri gye yalina bano abaana abapya abasobola okujja ne baleeta ekikyukakyuka nga yasingapo Jeff gy'ayogeddeko tebalina mwaganya nalabako mukwano gwange kati ne bwe mwogerako ndowooza yava ne mu service nalinga muyita taata bamuyitanga kyeyunesi ku bwabo omujjukira awe mukono kyeyunesi ku bwabo ng'akyali PS owa welfare owa president zinali muvubuka nga mbeera eyo kawempe nentandika okubeera naye olwokuba yandabanga nga ntandise okwogera ebyobufuzi omu yanyumiza nalaba muwala ayingira mu ofisi ye simumanyi ne balwayo ne banyumya n'afuluma kati nze naddako namusanga awootedde nga taata kiki ngamba oyo afulumi oyo omwannyoko ate simutegedde waliwo ekizibu alina ebintu byangambye
bimaze mu nesubi tatishisha bwe yava mu somero ningina afukamira mukama wange president amu omulimu omulungi mu URA irisawe eno jakolera naye ngambye nti agenda kurizayininga ti tatirwaki agambye aina okutaasa wakati w'obulamu n'omulimu aina okwawulawo kyasinga okwagala kiki ekireese obuzibu nti abantu baakoleramu sigamba URA olwaleero eri eyaliwo edda abantu baakoleramu abasinga obungi bonna bali banguzi kakati ye yeka yeka yatasobola kukola ki kulya kakati abafuukidde kati gwe balaba buli omu amutulyanga ono mufunyo ono ye mukyamu ono kati afuuse omukyamu ye akola ebituufu naye yafuuse omuki omuwala bwe yakiraba n'agenda agamba kitaawe neyanza nnyo omulimu era pulezidenti omuŋŋambira nasiima nnyo naye ngenda kuguduka kati nyinza n'okukireeta nti ekyo kireetedde ne employment rate okuba wansi abaana abasomye okubanga bayingira kitono mu mirimu egyo nti abalimu abamanyi sisitimu yaabwe tebawamwaganya gwalina merit tojja kufuna mwaganya era we bakulaba naye oyo ajja kukozibuwala okiraba ekiri mu local government kimanyi nga bakuuma emirimu omwana wakaawo oba owa DH wamala okusoma ekifo ekyo akisange sente nyingi eziweerezebwa mu local government okukola recruitment okimanyi nga baziza mu consolidated fund nga bakyalindirira olw'ekizibu ekyo ekyobuli bwenguzi naano mu Kampala zazzeeyo kati ekyo tosobola kugamba nti gavument ekeere enkya egobe workforce yonna kuba ekyo kyekitegeeza bwogamba nti lwaki tobagoba ekikitegeeza kukwata emitwalo ena egy'abakozi ba gavument onoobagobe kati ekizibu kiri historical naye kijja kitulondoola ne bweyegezaawo okunyigamu kati omutuufu waliwo kiri waliwo kubanga ebya public service bya order olina okuddayo PS bwaba tasayininze gundi balina protocol waabwe mungi nnyo director principal ani kwegamba noobeerera ddala ku kizibu kati gwaze ngoze kukyusiza ddala kintu osobola okulemwa ye example eri gye nkuwadde ekyo tekiba kizibu kya gavumenti ekyo kizibu kyaffenna kutandika mu makaago kutandikira ddala mu makaago ne tutandika okumanya abanaddiini buli omu wasobola okukwatira nti banaaye obuli bwenguzi kiki kibi awe twandibadde twembulensingira ekya lifestyle audit ekyo kyali kirungi lwakuba mukama waffe ate nga ye vision bearer waffe yalengera wala n'agamba ekyo kijja kutuleetera obuzibu ate tumukkiririzaamu bwagaa nti awo omukwata eryo ligenda kubatuusa wazibu because bannayuganda bandirindiridde waliwo ekintu nze kyendowooza nti olwaliro mbadde nkyogera n'omuntu weewunye no wa boodabooda ekintu kyabadde agamba nti ffe kye twagala tulabe yabbye akawumbi bamukwate bamuteeke mu kkomera bakutunde ebintu bye bwabanga tazirina akawumbi obanga byakoze kale bivaamu obukadde 10 ziveeyo ezi 10 tumanye zikomyewo wano naekyo weekiri n'essaawa eno n'olwaleero betikamya IGG alanze abantu mu mawulire ava kubalanga wano n'agamba nti gundi ne gundi nsobola n'okubanoonya wano nemba basomera ababanjibwa kubanga bakunoonyerezaako ne bakugamba gukusinze olina okusesema bweziti abalanzi abatubye mawulire nesente nkamba kunoonyeze wano nga bwebanoonyawo nalebo waliwo ennaku ezo omulimu ogwabadde gugabiddwa mu KCCA naye nga omuntu gwe babadde baguwadde ye muntu eyali akwatiddwa mu buli bwenguzi nga balina ssente z'ekitongole ze baakumpanya nakkiriza era ne bazizza kati ng'ate baabadde bamukyusizza bamuwadde omulimu mu KCCA kati awo nkulutera kaya akojjanga abadde bino byayagala okutulaga bino bibino era ebyokojja jja bitulaga bibino kamba kusomere nkulutera kaya bali somayo nga babiri babano
ono asokera dala bamuita sempewa Musa Nsubuga bamubanja akawumbika mtwalo chini damu mwenda uno sempewa uno paya si wakabi bamubanja obukadde 8 mwatano huu ukitegeera abatadde ku notice baba no nkumu okay. Enambe wera 10 muba meka okay. Abo bali bameka bali za kwa bazili ya diezo bali za bali za Uganda katizi kaya njagalo kawasomere bali me kuloza nti okola kimu baba banja okola kimu no implement nga kya kubiri kati tulinze kulaba kati implementation abagambie tulinze bawadde nsale sale wakabi ya PS mu ministry ya agriculture aha mm anja meka tizo wakabi meka tuli wabile zozo nanga tomulaba bayasi wakabi obukadde 8 mwagala mukulotera kaya mwagala action yine etandisi kugamba nti baleta ekyuma ekiri ekikwata abali benguzi tebasokera munsi ya Kenya in fact bavira wala nibagamba bakisokeza mu America ekikwata abantu 10 ni wachi tuwala mbotu suwala ni chukua atapana. Ebi vya story nao. Ni wachi lete Kenya ni chukua atapasana. Bage ndo chitu usawano. Taito china wako kola ni wachi mba. Mubachimba. Ebi vya kunyumi ambu. Lika, lika. Ebi vya kunyumi ambu. Wachi atu ukawano. Choche njini ni wachi mba gana china wana kola. Nakua kwa mtu nao. Chukua atapalive nguze. Atene chikiriza ni wachi mba. Choche njini ni wachi mba. Omeyo vya katemba. Mkulu tera kaya. Muganda wangu. President Kenyatta wani gani. Muganda wangu. Kojayo gende songa nenzi ulira. Njagala okuddamu okunoganya wano byayogeddeko. Etteeka ly'abakulembeze ligamba abakulembeze fenna abakola mu gavumenti tulangira ebyobugagga byaffe. Constitution bw'erambulula. President Museveni yavuddeyo n'agamba igigi abasirikale bange tobanyega. Era bo tebalina kulangira byabugagga byabwe. Etteeka Constitution egamba bonna abagambe b'exonerating bakole ki bajjeeko. Kiwa kifana nichi. Yotumanya omusingo genda sente za bayi wa musoro biti biti. Ato bagambye boto bakwatako. Kine kifana nichi kiraga ekitali kirungi. Omanyi omanyi tukachogereko. Mukuru kaya. Kan ku information. Kwecho. Ikwecho chenyini nyi. Omanyi president enkola jakola mu ebintu bi aleta debate. Era wabaya galo kuwa directive. Ateka ko na gamba I hereby direct. Mu baruwe eyo gendo somee. Temuli mu directive na iki kye kirimu nga amazo kuogere ebebe na yagami yesi kitufu abanamaje okudikira yalinga buterevu ewayi jiji bali badde bayita mu bitongole byabwe CMI nebirala nebirala bwe yabadde awunzi kagenda wansi we baluwe yo kisome yagambye njagala prime minister vice president minister we security no wensongezo munda ba discussing ensonge discuss kakati asuddeyo ekirozo kye mukikubaganya eke birozo singa yabadde directive nga tayagala kikolebwe okay. Yali gambye I hereby direct honorable kafero ndoza ekidugude emitima gy'abantu nti lwaki bwe kituuka kubajasi atate asula tawulo prime minister vice mutule nga bwe kyandibadde kubalala kibere open na umujasi yitawo anti fena tukanya fena tukanya fena abali wano nti president Museveni mubiyama je fena tusinga agoge mazima amakusike kakati wabayi na kyalengira feke tutalaba ensonge eri okugamba kirete yes okugamba kirete mu parliament kubanga tisobola kukola nteeka telichuse anana achuse teeka ye mutabani wangu numujwa eso nokontera kaya muulize ensonga ze nina obuzibu enaku zino pale mirembe abantu abayogerera government yene ebirungi basanga obuzibu ate buzibu amanyi nyo bwamanyi nyo era njagala baba ba omukulu abaongere because otunira kat sectors za government ezikola newebuze namu kwetu sinzira kwetu esigamye nti eno yoye namu nozinonyo okuva kwetandikwa naye kubula simu byabulamu abantu bakuba miranga gye bagenda malwaliro temuli badagala ebima biri mulago byonna bifute bikola nogamba kale kogendeko mu byenjigiriza gwabyogedde byenjigiriza newe bifanana abaana buli omu wakaba ne Rwanda sete zeteka mu byenjigiriza ku buli mwana etukubisamu kumpya mirundi ebiri obesatu
kubuli mwana. Kanebe njigeza ni bibe irawo. Edda, abantu bagamba nga President Museveni yabaletera otulo. Era bangi ako kalinga kakulu nnyo yatuletera ki otulo. Naye nnaku zino otulo tugenda tubula. Abantu badduka misinde, smiles nozi drone, fabafa bebawamba abanupu okuva biri bebawamba mukuva mukalulu. Babaleta, babataddeko misango, babaoleza mu koti za maje. Kati n'otulo tubagira abantu babwe tebatye bakatulo eno sekita n'ebeerawo. Bw'ogamba nti kogende mu sekita y'ebyobulimi bwe bagamba nga tino gundi alidde nga mulimi, njagala ogenda obuuza omuntu mu kyalo okyalya nga mulimi agenda kubuulira obuzibu bwe. N'olwekyo abantu aboogerera gavumenti eno ebirungi basanga obuzibu era njagala babawaane njuba beebaze kubanga balina obuzibu okunyonyola sekita ki ennamu. Kaakati na bakojja wange ku nsonga eno, ensonga eri kuddira muntu agiraba. Bage abantu bonna badikiralige ebyobugagga byabwe, president ajemu abasirikale era nawo agambye nti nawo muki tannaba kyenjagala okwogera mukulu kaa kiri bwe kiti budget. Waliwo abantu abali mu government finga tetubalaba nnyo mugaso gwabwe. President Seven alina abawabuzi abawabuzi ba president kikumi mwa simanyi kikumi mwa ameka. Naye waliwo bembuuza nti kati oba fulufiga musanga wa amuwabule haya tachali muwabuzi ba mbuza banji sagala kumenya nembo bamanya abanji naga kakati atobona amusanga di amunyonyole amuwabula di abo bonano bateka ku musala. Nofuna bara DC ku district za Uganda kati zigenda mu bibiri bara DC ne babeerawo buli omu ne motoka no musirikala amukuma nebidala no muteka kone deputy ara DC bonna bali awo bakao bali awo nabalala bonna ba minister bali awo bayitirivu nabalala bonna. Feche twatunuliye tugamba bano tugenda soka tubajje omu budget ya producing ku expenditure timsoa kufuga egenda mwa egenda mwabo timsoa kufuga miaka gavumenti eno elino okumanya lwaki company ezali wano ezali zikolera wano zivawo kubanga wobera ne Shoprite ngeri wano wobera na YouTube ngeri wano wobera na Orange ngeri wano Africell zili wano ziwa bana Uganda emirimu company zonna zenjogerako zavawo wano ngabagamba environment ya wano tekoliwa mu business. Nebo tutambula mu nsi ezebweru tuzisanga eyo nga ziteredde zikola. Government yabaki etasobola kutuula n'emanya neyebuuza lwaki Orange wano yavaawo atawalala ekola. Emirimu abo n'abannayuganda gye baali balina tebakyagirina n'ogwo omusolo oguluzinze eyo kampuni n'egenda. Kulukira kayi President Museveni akoze nnyo nga bw'agamba okugaziya kateka East African Community akikoze. Naye wakagaziyiza bannayuganda bafunyeemu ki? Bannayuganda akatale kagaziye tugenda Sudani, tugenda Congo, tugenda kutongerako n'ensi endala. Afaananako ng'omuntu ayigente. Olabeko waliwo ntera nnyo okulaba Woodlife. Empologoma esobola okuyigga akaweewo n'ekakwata. Naye waliwo embwezi ez'omu nsiko bwe zijja zijigobako. Edduse emisinde egobye akaweewo misinde ku misinde oba zebura. Neka sewe tulege netuka bweti neka kwata vu. Obubwa buline bujja ne bujigobawo ne Italia. Government President Museveni atonza akatale ka East African Community. Naye totambulako mu nsizi ne zituliraani. Nosanga yontu government ya Uganda ine ekola wano business. Amawanga gakola business. Tuli wano Barclays Bank eva Bungereza. Okay? Tulina tuna banka ya Indian Bank eri wano. Tudde wano waffe. Cairo International Bank ya Misiri eri wano ekolera wano waffe. Kenya KCB Commercial Bank eri wano ekolera wano waffe. Njagala okubuuza gavumenti eno. Ye ekola business ki? Eza mu bannansi sente. Eri ekola business ki? Jegenda okutwala e Congo. Kati nga bwe ngenda n'olaba mu Southern Sudan Equity Bank yatuteyo dda abantu gye bali bakola. Ne munnansi ali eyo amanya banka yaffe yiyo evira waka. Nogenda mu Congo Equity Bank yatuseyo dda ekola. Gavumenti ya wano yekola business ki? Gavumenti bwe yajja netugamba egenda kuteeka omusolo ku mwanyi. Yesalawo bei. Etalina wadde kikolo kya mwanyi na kimu. Terina wadde mutigwa mwanyi na gumu. Eyagala kusalira ku ffe bei. Beyagala tusalirawo. Fabaka ya tulime mwanyi zaffe. Eno gavumenti yekola di business. Okusobola okulaba nga nayo yeyimirizaawo. Ezo zonna ensonga erina abatalina zirondoola. Tetugenda kutambula. N'olwekyo byonna byonna tubirabe bya budget. Nze njagala okukkiriziganya ne baganda bange abagamba
mukulu kasaija twamusanga mpa yeye nyine natugamba bane mutumanyi bibi bizibo bino era twagala kusaba mtu sasulira ko kubanja muna Uganda leya atulaba njagala okumutegeeza nti ebanja lya Uganda katono tuli dili mu trillions zikinana mu mukaga tugenda kuweza trillions ye financial ya zibiri yes tukola budget ya trillions amakumi atano ebanja eribanjiwe gwanga lino lili trillions kinana mu mukaga wetuogerera buli munna Uganda aliye yalaba buli nusu ekikumi government chefuna ebitundu asatu mu musanvu bigenda kusasula banja eribanjiwe gwanga lino nyinga banna Uganda tebavunaizibwa ku mabanja ago tugenda ne twewola sente abantu ba search nnomu ne bakola zi company za simanyi za atyaka simanyi ziikira ne tumuteeka mu sente za banna Uganda zibeewoze ye nakola business ngo omuntu omusoro ba okusasula ne kuteekebwa ku government ya banna Uganda ku mitwe gyabwe we twogerera wano buli munna Uganda okusasula ebbanja eri mubanjibwa kumpi kimwetaagisa bilioni millions bbiri buli omu buli mutwe ogwa buli munna Uganda ali wano ku mutwe gwe kuliko ebbanja la millions bbiri njagala okwebuuza owango w'ekitigoma owensakya owenajembe owebusabaga ye yazirya ddi ezo ezimubanjibwa millions ebbiri ku buli mutwe tewali yazirya n'olwekyo nga tutunulira bino byonna gavumenti erina okutuula nekkiriza nti ebigiremye bigiremye nze ku ekonomi fedda toyamalanga ku mpale z'olukoba naye empale y'olukoba weyakutukanga mukulu Terakaya nga ne bw'ogiseeseddamu ng'egwa tutuuka gavumenti eno eringa omuntu agenda ne yeetikka amazzi ku luzzi naye ng'ekidomola kirimu ebituli nti ogenze ku luzzi osomye ekidomola kirimu kya liitazi 20 okijjuza naye ebituli ebirimu ogenda okutuuka eka nga ne liita ettaano teziwera omusolo ne bwenaagukuŋŋaanya etya ng'ababbi bali wano tubamanyi n'okubamanya nti trillions 10 zo zijjeeko z'ababbi abamanyiddwa tetujja kugenda mu maaso badenja kuzimbira kuchanga unalebo nti singa Uganda buli omu ategeera nti buli omu yeetaaga munne nti kizibu nnyo waliwo mu lufuutifuuti kye baita systems theory and the interdependence of the different parts nti tunulira ekintu ng'essaawa kizibu nnyo essaawa okugamba nti kana akalimi akabala essaawa kajja kutambula kokka nga tekuliko kalimi akawala ki sekonda nti era bw'oba ogyemu akalimi aka sekonda kijja kuzibuwalira okumanya nti saawa zituuse bwe ziti so buli kimu kyetaaga kinnaakyo genda mu motoka ogyemu just kafuse kamu akajja okusobozesa okuba emotoka eyake oba ogyemu battule kale battule egambye nze nsinga omugaso okusinga ki kyekirala ekiyinza okuyambako emotoka okutambula naye jamu just kapati kamu ojja kulaba nga emotoka eyo tekoze eki kati tutunule Uganda nga system nti gavumenti ejja kwetaaga opposition ejja kwetaaga gavumenti naffe ebitongole bya nnakyewa twetaaga gavumenti etwetaaga tubirenga system ye nene tumanye nti ekitundu ekimu ekiba tekikoze zijukira ono yatula olugero olwa ebitundu ebyomubiri mbu ekimu kyagenda ne kigamba binnaakyo omumwa engalo ebigere ne bigamba mbu olubuto lw'olulya emmere ey'obwereere naye nga terukola kati ebitundu bino ebirala ne bigamba katwekalakaase twekoleki tulume emmere omumwa ne gugamba nze sijja kulya ebigere ne bigamba nze mbadde ntambula naye kaakati nange sijja kutambula kuba ntambulira bwereere olubuto nga lwe lukola ki lwe tulya n'akamwe kagamba nze sijja kugaaya mu ddakiika nga 5-10 system netandika okubeera nga efunye obuzibu kaakati bano ne bagamba yii owaayo ono omusajja ono walubuto mulogo nga tetulina byetubadde tukola bulijjo nga ate tebikolaki nga bigota nawaayo katubiveeko tuddeyo tukole ebibadde tukola olubuto ne lukola process yalwo system neddamu omuntu n'atambula Uganda eringa system
government is akutambula yokanga tewali opposition nabalala tebayinza kola okujja konti yesawa echa injawulo nte sawa yone webera nfu ebera reverentu mirundi ebiri ebera ntufu kusawa je afirako ne sawa 12 oluva nyuma oyinza jira bawo ngeri ku noloza anti ekola Kakati, setuaga, Uganda saagali ya meninge sawe yafa. Oba obe motoka jawajia mubatuli. Mkulu jefu. Tuso ulo kutambulila wa mumu motoka yafe. Uganda itambule. Singu kiza no mpaeda chika. Gabuli chitundu chiyamba kwa chinacho. Mwe ya kadachika. Kadachika mkandeko. Unsonge yu ye njini njini. Kichia mazima, choyogela chichari wa dechitufu. Governmenti, yali etaze, mwebana chewa. Governmenti, yali etagide dala. Bano we bayita aba opposition era kyovulaba nti mu nkola y'ebibiina ebingi era ebaliko organizingira ddala nebawa ne budget nebawa amamotoka nebawa omusaala bano ba shadow minister bafuna omusaala bafuna tumuyita honorarium akakadika mu mtwalo 7.5 on top of sente za icyo kikulaga nti government yali etaze ni government yetaga opposition abasekeretezi iba yetaga opposition abajjo kuzimbira awamu gwanga opposition ajjo kuogera ekintu nga tachogera opportunist nga nakigwanyizi ninga achogera olukuba kino kuzimbe gwanga akati opposition bwajja nakugamba nti lwaki government eyagala tusalirawo ebeyi emwanyi nga bwe yabadde atandika yakugambye nti edda nga basoma bajeti ngobota ajja n'agamba emwanyi neegulanga sente bwe ziti toba mwenkanya oba olina kyotalaga bannayuganda luli gavumenti yeyageranga sente zemwanyi kati ogamba kibi nnyo naye ate eri gavumenti gy'owaana opposition asobola okujja ono n'akugamba lwaki gavumenti teri mu bizinesi ng'akimanyi bulungi we bagenda okuviira mu nkola eyo kampuni za gavumenti zisinga obungi zaali tezikyakola magoba ne balyoka bagamba tugende mu kye bayita liberalization kakati oba oyagala okukikyusa kozesa platifoomu yemu oddeyo ogambe ennaku zino luli ensonga lwaki twali tetukola magoba osanga tetwalina bakugu kati tusomeseza abaana bakuguse singa tubizza mu mikolo gya gavumenti Jina akola. Luli osanga twalina twalina abantu abali benguzi ngeza kati tetuki abalina assuming nti tetubalina akati bwe tubizza mu mikono gya government osanga bina akola na Uganda kya kati honorable chekiri chekisinga okubaluma nti bobanga wejja kenyonyi ate kati nokomya we nyonyi no waliwe bintu ebimu magoba no waliwe bintu ebimu waliwe bintu ebimu kamaleyo kanonkuwe waliwe bintu ebimu nga neku from the word go twali tetuina kubyejjako kakati gwenga government tosobola kwejjako kampuni ya masanyalaze oba mulimu gwa kusaasaanya masanyalaze mu ggwanga tosobola era olaba ebizibu byaffe bitundu ana ku 10 bitandikiddeawo ku masanyalaze kuba bbeeyi ya masanyalaze yetukosezza nnyo mu bintu bingi okuva lwe twagi privatizing twakola bulungi ne twesigaliza ekyamazzi otherwise nago singa twali twagawaayo singa tuli mu tabu yemunge ya masanyalaze akati n'ekyenyonyi twali tetulina kukiwaayo national carrier esigala nga eri public ng'emanejingi bwagenda mu mawanga gonna agasinga obungi togikwasa muntu kyovola beera bwe twagezaako okukwasa abantu bakifumbafumba eya Uganda simanyani ng'olaba n'erinnya lyennyini lifa twagala ebeera Uganda yalaini full stop nga yaffe kyovola ba ebimu we twasobya bigenda bidda n'amasanyalaze gagenda kudda ago ge mazima onaluserubula eddakiika biri tugenda kumaliriza kojja wange ono ensonga atanza nyusiza nyo bagamba akanyiza ne kyemugamba President Museveni yagamba ezimu ku nsobi ze yalaba ezimu ku zo zaali zaakwejjako Uganda Commercial Bank era n'agamba nti ensobi ze yakalaba endala talabanga ku ndagaano mbi nga yaumeme correct era kyeŋŋambye
kakati president wabange ebyo nagenda abikola repeatedly tufuna okweraliikirira nti abawabuzi be tebamuwabula kojja wange ono akimanyi nti bajjajjaffe baateekateeka eggwanga lino n'ebitongole bya gavumenti eby'amaanyi zi cooperative bank ez'obwegassi ezaali wano nga zikola nezigenda bwezityo katonda oddamu kuzimba buto nti bugeso cooperative lino ojagala isima cooperative lino ojagala banyankole kwetera n'ojagala naye nziwulira banyankole kwetera na jeri ne bugeso cooperative lino yafa ekyatuuka ku East Mengo Growers Cooperative ne West Mengo tetumanyi bakadde baffe baalaba nti waliwo ebitongole by'olina okubeera nabyo Kenya erina parastatals 257 zonna ziri operation zikola ezaffe teziriiwo zaagwa ono mukulu wange kyayogera kituufu era w'osoma ku ripoota jenaliso byabanna byanfuna baga awaatandikira ikonomi eno okugwa kwe kutwala okuwabula kwa IMF 1993 okweggyako ebitongole bya gavumenti byonna obuzibu bwe bwatandikira n'okutuuka olunaku lw'olwaleero abaana baffe abaali badde bakola dati abaana abo abakozi abaali badde bakola kyetukola emirimu tegiriiwo kubaweereza mitala w'amayanja bagende bakole egyo emirimu naye tewali ggwanga lyonna lifiirwa abavubuka baalyo bakozi nze njagala ombuulire wano waliwo abamerika bameka abato ab'emyaka egyo emikozi betulina wano ensi ezo zolaba ezikulaakulanye ennyo bameka abali wano bali mu nsi zaabwe mwe bakolera naliko mu ggwanga lya Ethiopia Ethiopia amakampuni gonna agazimba ga bannansi amakampuni agazimba oba kuzimba bizimbe mu Kampala oba nguudo bannansi why sente zisigale mu mikono gya bannansi kye bakola wantu alina bakadde baffe bazimwe nga bwe nakugambye bazimba ng'oluguudo mukulu Kasagga tumumanyi wuli azimba wali mukulu Kasagga bw'ozimba obubi ozimbira nsi yo naye kaka tebikyaliwo n'olwekyo sebo njagala okubuulira mukadde wange kyabadde agamba era ze bakoze mu ekonomi muno zigenda kulwawo sebo kye mbadde nkugamba kituufu gavumenti zikola bizinensi nga wazze wano n'obala bizinensi ez'abachina ze balina wano mu ggwanga ne the rest of Africa n'ogamba gyoyagala kunoonyeza ku Bungereza bizinensi zeerina muno ojja kuziraba mpitirivu ky'ova olaba mukulu Gaddafi yali wano nga banka y'abalibbi eri wano era nakati ekyaliwo ekola nze njagala okubuuza gavumenti eno kojja okola gavumenti okubeera mu bizinensi kibi of course si kibi bwe kiba nga si kibi yo gavumenti ya wano bizinensi gyerina gyekola yeeruwa okuzza sente mu yo ekizibu ekyaliwo nti twali tulemeddwa okufuna abazirwani nga bazirinya muli tezikyakola magoba bangambe mmalirize sebo mukulutira kaya njagala okwebaza sebo njagala okusaasira baganda bange abenajjembe waliwo muganda wafa omerabu yafudde yanogose bunogosi ku makya naagwa naafa ate yo twagenza okumuziika ebugerere muganda wafe omulaye babadde bakoma onaagenda ku biyiriro naagenda ku biyiriro kusimanye wano bagamba biki naagwamu nakati omulambo tetunnagula ekirala onaagenda naagendera awo ekirala enkola ey'ebisiyaga njagala okulabula abakulembeze abo olwewaabyo tebinnatuukayo tulina omwana gwe twakulaatidde ebunyagira awo omwana oyo wa myaka 19 bamukwatidde mu kikolwa ekyo era ali ku poliisi n'ekyo njagala okulabula abazadde baffe yonna gye muli ensonga temugitwala ng'ey'omuzannyo abaana baffe bagenderera njagala tunyweze taata Ssaabalabirizi otubadde ero mu paalamenti nga z'okutusabisa agambye ababaka ba paalamenti njagala okubeebaza bukyanga mugira nemukola bwe muti nemutakkaanya ku kino mwakkaanya era Mukama Katonda abongere omukisa bannayuganda mwenna abatulaba eyo omuze guno mubi era nsaba tugulwanyise era ffe tusaba Pulezidenti Museveni ffe ogwaffe twagukola bannayuganda abalala yabatuwuliriza ffe paalamenti twakola omulimu gwaffe Pulezidenti yasigadde okuteekako omukono bwe mulabanga tataddeeko omukono bwana Jeff tulina eddakiika nga bbiri naye ogenze n'ojjukira ng'obuuza amakolero amakampuni gavumenti geerina nezijjukira visioni eno ekola bulungi ereza ssente mu kampuni maya mu gavumenti kati senga zaali nyingi kubamu ekirowoozo bwana Jeff eddakiika bbiri tuve wano nze ndowooza nti alternative budget eno opposition gyereese mbadde nsaba gavumenti nga tebannaba kuyisa final appropriations bill bajetunulire bulungi batunulire ne minority reports
eza committees, eza budget, ya finance, mulimu information nungi nyo. Ebyo ufuzi bile mekwa ula wantu, ngabwe mbagambi example yonti system, buli part, eba yetaga jenayo. Tujja kutambula nga eggwanga era twefaananyizeeko nga example kemba wadde ka Singapore mu myaka 18 ne kasobola okuva mu nsi enjavu twali wamu ne Singapore kati bakabalira mu nsi ezaakula edda kati awo Uganda mu myaka ng'etaano myaka 10 mu maaso tunulira omulamu ogwo gw'okukolera wamu n'okubeera n'omwoyo gw'eggwanga neyanziza situmalirize. Tusiima nnyo abatulaba, tusiimira ddala obudde bwe mutuwa n'okukkiriza bino bye twogera ne mbiwuliriza. Situganye tuyinza okwogera ku lunakuli naye ffenna abali wano nga bwe mutulaba tulina ekigendererwa kimu, kuzimba ggwanga lyaffe Uganda. Ffenna twagala nnyaffe Uganda ebeere eggwanga eryeyagaza, twagala nnyaffe Uganda egwemu obuli bw'enguzi, twagala nnyaffe Uganda ng'esobola okubeezaayo bannansi baayo nga bagyeyagaliramu, tukendeeza abo abawaŋŋanguka nga balowooza nti bagenda kunoonya mirimu kozi ng'ate bagenda mu buyinike, kubanga abo abaana abo naddala abasinga okugenda mu Buwarabu ennaku zino nze siraba nga abagenda kunoonya emirimu wabula bagenda ku slavery, bagenda mu buddu. Kati twagala ensi esobola okubeezaawo abaana baayo. Ekitukaayanya wano n'okwogera kuno nakuli ekyo ffenna kye tuluubirirwa. Tuyinza okuba nga twawukana mu nkola ne mu nzikiriziganya naye ng'ekiruubirirwa kye kimu. Kale tusaba mutukkirize nga bwe tuli tusobole okuzimba eggwanga lyaffe. Nga bulijjo ngezaako okubajjukiza enjogera y'Abannakenya nti Kenya linnya naye ensi yegwe, n'olwaleero Uganda linnya naye ensi yegwe nange. Mbaagaliza ekiro ekirungi, Katonda abankuumi. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Njagala n'okwebaza abagenyi be tubadde nabo mu programu eno, ttiimu gye tukoze nayo, Wire ne ttiimu ye, Mubuke Godfrey Wanseri, Tamale. Programu eno ejja kuddibwamu enkya ku ssaawa nnya ez'okumakya. Zeetera Kaya, mwebali nnyo, mwebalire ddala, ekiro ekirungi. Thank you.